is therefore quite comic and laughable to hear of some actors in the world giving us lectures about democracy. You give me lecture about democracy? It is the final channel, Be in the Know. Onako rajo te mwanda vieko na ye nkomye uru waliru. Onako rajo, bizibu yaba debi ngwiri de na ye mkama wa amanyi. Wabi mazi. Anyway, katandi kire wano. President Museveni yala ide. So, ngombo ya tajia, ya wedewo. Ruwachi ngambanti ya wedewo. Ebitongole bikumadembe ibadde bikwata abantu nga bagamba bano bagambye tajja kulayira bano bagamba tajja kola ki tujja kola buli kisoboka ndoza kati yesawa bana Uganda tukakane mitima ebitongole bikumadembe ebideyo bikole ku mensalo ku mubutebenkevu nga tewali akwatuwa mu nsonga za byabufuzi tekinyuma nnyo omuntu ng'omusango gwazizambu gwa byabufuzi. Misango mingi nyo na yogwe byobufuzi ate muzibu nyo kubanga nempoza yago eba nzibu. President Museveni yalayidde ndoza kati polisi LDU UPDF amaje buli kitongole tugezeeko okulabanga bannayuganda emitima gibakkakkana baddemu bakole kubanga kati kasita yamaze okulayira kitegeeza tuddamu ebyobufuzi mu 2026. Nayo gwe na aliyeyo ngoli mu byabufuzi bino okulayira kwa president kutegeeza nti end to politics, it is now business kukola. Tukirize nti bwogena mu politics waberayo okuwangula n'okuwangula katulinda babaka ba parliament kulayira president kulonda cabinet tulabe kidala ekiba kigenda maso. Naye okuyawukako ku mirundi emirala president jaze alayira omulundi guno president yalayidde naye ate yabadde mukambwe nnyo. Yabadde mukambwe okusinziira ku President Museveni bulijjo speech za wangalayidde. Kuluno yalabudde nnyo abazungu n'agamba tebagenda muyigiriza demokulasi kuba ye demokulasi ye yamuyigira mu nsiko gye yayigira demokulasi era tewali wayinza mumusomesa ku myaka gy'amaze nga addukanya Uganda kankuwe president nga akunnyonnyola ku nsonga eyo. It is therefore quite comic and laughable to hear of some actors in the world giving us lectures about democracy. You give me lecture about democracy? What are your own credentials? We designed this system not from the air-conditioned rooms, but from the jungles of our country, where we lived with the people in their hearts in those days. For much of the 16 years of the resistance, 1971 to 1986. Aha, President. Yamazera na gamba. Chakola bubi nyo. Obuta somesa bazungu bano somo. Ningamba President, inga mukambu. Mbundo sebo, yali asazewo akwataganene Zuma, we South Africa, ne African Union. Basomese abazungu bano esomo, webalumba Gaddafi e Libya. Naye mbu kyannaku Gaddafi yali munafu nnyo yadduka n'ava mu Tripoli nga takubyeyo wadde akanyonyi kati nga obudde bw'okumuyamba bwali tebuliiwo singa yakwatiriramu wesanga senga waali nga olaba Assad. I can reveal to you that those actors had a narrow escape. When some actors started attacking Libya against the decision of the African Union, I contacted His Excellency Jacob Zuma of South Africa and proposed that African armies that so decided to intervene in Libya and confront and teach a lesson to those aggressors. We were let down by Muammar Gaddafi, who abandoned Tripoli without a fight. H.E. Jacob Zuma were to work out a solution for the aircraft and cruise missiles that some people use to attack defenseless people from far away, so that if the aggressors so wished could come on the ground and we fight man to man.
statement ye yonno yabadde etegeeza kinene nnyo mu ngeri y'ebyobufuzi ndi woba ovuganya President Museveni ng'ogamba ogenda kumuvuganya adduke buddusi adde lwakitula ansa yagikuwadde nga nsabike nti tasobola kuva ku ntebe ng'akakiddwa ye ansa gye yakuwadde so mwena mwena abali mu struggle ndowooza nyambyeko bategeeza endowooza ya President Museveni tasobola kuva ku ntebe ng'akakiddwa ekyo kye kitasoboka wano wenagambidde nti waki tebakolayo etteeka ng'okuvuganya kukoma eno wansi ku BMP kubanga abantu baasibwa abantu baakwatibwa abantu baakubwa amasasi abantu baakubwa tiya gaasi omuyitirivu naye President Museveni nabagamba buli lwalibeera ku ballot paper ajja kuba awangula era statement ye wano yakulaze nti nno mwena mwena wadde balowooza nti after 40 years ajja kuba awummula ndowooza muzuukuke muzuukuke mwesuneko muzuukuke mumanye nti President Museveni akyaliwo kati nyongeredde ddala okukkiriza bajjajja kye bagambanga oba kye baŋŋamba jjajjange yaŋŋamba jjajjange weeyo luweero yagamba abasajja bano baagamba bagenda kujja bakwate Uganda bagifugira emyaka 5 kitegeeza mu 2026 wajja kuba wakyaliyo emyaka 10 ejja President Museveni kye nyinza okugamba mu ngeri ennyangu okusinziira obukambwe n'obusungu eyakozesezza ng'ayogera yakulaze nti bino bye mulowooza mbuneeno taamu yeesembayo awumule muli mu kusaaga mwerimbira ddala mulekeraawo n'okwerimba kubanga yeke nnyini President tannakirowooza nako anaki obufuzi bino kati nno si byangu ab'opozisyoni bagamba ajja kgenda ab'NRM bagamba tajja kgenda yeke nnyini naye akulaga tajja kgenda ng'akakiddwa alyesiimira yekka n'agamba bannaye Uganda njirese oba njikwasizza gundi naye ebyokulowooza ndi mugenda kgenda mu kalulu muvuganye electoral commission erangirira omuntu omulala wenalabye okulayira kwa jjo nakakasizza nti bino byonna bye bakubiramu abantu bye mwekyayiramu bye mwevumiramu mumala budde budde bwennyini mukole kyakunoonya ssente mukole ku mirimu emirala naye ebyokuvuganya President Museveni mubite kankuwe Fulufiga sebo kase kusasira ashibaga kato bonna babaddeyo mukulayira ne bagamba baliwo abagamba nti tajja tubalageko naye twabamanyira kano kabi box ebiri ku social media tuli kololo mwejje mubeerere Canada muddeeka tetubeera ku gulawundi mujja tukubira nga tiwaulamyaka ataano emirala batuweyo ataano twagala 10 twagala emyaka nga 7 enkuba ejja kutonya enkya tebwawula twenasooka muzaayo tumunaaza ebigere ono katonda wa Uganda muve ku katonda muwulidde ono Yesu mujjakuba bulungi tekuba tetonye temumweri jjakubakuta I don't want to be a man. Kodomari mwe. Box.
uyo jaji angatubuza ko uyo uyo ayagala kutuubira ko abagamba temwongera yo motoka nga sinabuza ku Big Fish. Awali tasobola kweyongera yo nga tanambuza ko oye president wange gwe nalondo oyo namuwa akalulu kange leka nfuge emyaka gine etaano mwongere etaano bwaba ayagala mwongere emirala etaano bwamalawemu muhozi ate jajja niyagala okumpitambu ngende wali kukamotoka ne banna jajjayagala ngende wali kumotoka ne kanija musami wana my good father fada ali magere ku bigere godfather ali kolola abantu baalaza amaanyi olunaku lwa jjo katonda mulungi olunaku lwawedde bulungi ndowooza Uganda yeeyongereyo nzikiriza nti Uganda tetusobola kubeera na political ideology yeemu kyovola batuli mu multi-party system endowooza z'ebyobufuzi ez'enjawulo DP NRMO NUP JEMA fenna buli omu alina walowooza nti nno wasobola okubeera ng'akolera ebyobufuzi bye kujako NRM ndoza buli myaka President 7 yeyongera okubeera mu buyinza opposition yeyongera okula naye ate naye ayongera muko ku busungu n'obukambwe bwakwasa abo opposition simanyi oba kubanga system ya opposition yekyuseemu nti balabikanga abali radical mu kudimandinga tebakyatya kubaliwo ebiseera nga sobo tosobola kuyisa linya lya President 7 mukamwanga olinafuya ennaku zina abaana baliyizaamu ekyo ntera kimanyi eyo Kagame ye tosobolera ddala kikola naye tulabanga overtime President Museveni agenda dda ku saidi eyo ey'obutayagala kuyisibwamu maaso oba kujogebwamu oba kwogerwako agenda dda mu saidi eyo so ebitongole ebikumaddembe bikozesa amaanyi mangi okukangavula abantu oba bakozesa kyejo oba abantu babalabanga abalina ekyejo oba ebyobufuzi bino nze sibitegeera bulungi ennaku zino sikyabitegeerera ddala era ndowooza mmwe ababitegeera mumpe endowooza yammwe ku mbeera ki Uganda gyegenda okubeeramu okuva kati 2021 paka sizoni y'ebyobufuzi weenaddiramu mu 2026 eyaawe tujja okuddamu tubagambe nti bannaaye kyekino kati tuzeemu kampeyini tusabe ti ku mulundi ogwo ssenyiga omukambwe aliba aweddewo nti kampeyini ziriddamu ne ziba nnomo kuba omulundi guno abantu baalonda naye ng'ebintu bye balonda tebabitegeera bulungi twasinga kulaba ttiya gaasi na masasi okusinga okulaba ensonga z'ebyobufuzi so ndowooza gwe naali eyo osobola okunjulira nti this time round twasinga kulaba ttiya gaasi na masasi okusinga okulaba kampeyini twasinga kulaba kufa okusinga okulaba kampeyini kampeyini zaali zijjuddemu kufa kwereere ne bwe zaggwa era ne kubeera kufa ndowooza kati president kyalayidde katuddemu mirembe Uganda nsi ya mirembe tuddemu mirembe tukole kubanga ate ekirungi ekiriwo kati wadde oli ku saidi eno oba oli ku saidi eno gavumenti weeyise teeka nti kati guno musolo tegamba nti owe NRM taguwa aa neibawo oba we NRM oba FDC mugusasula kyekimu we bagamba nti genda mu ddwaliro otasangayo ddagala tebasobola kugamba muno munnaayo ate ono NRM ye twamuterekeddewo keddagala era ofa bufi w'olisangayo ne bakujjanjaba oba oli wa kibiina ki oba oli wa kibiina ki fiizi ez'essomero ezinaaba zijja edi master tawandiika bbaluwa n'agamba nti abaana be NRM mujje musomere bwereere osasula ssente n'ofuna omwana wo w'asabira osasula ssente n'ofuna omwana wo w'asomera so ndowooza kansabe ebyobufuzi bikomereero ebyobufuzi bikome kati balayire ba MP then tutandika demandinga results ezili politiko nti mwatusuubiza kino waye mutuuse kituyamba okubeesingako mu 2026 nti gundi gwe watufera gundi wano watulimba naye era wadde 2026 etuuse nandisabye waleme kuvaayo yeesimba ku President Museveni kubanga ekifo ekyo kireeta ebizibu bingi nga tuvuganya President Museveni ebizibu biba bingi mu kumuvuganya nandowoozezza nti mwesimbe ku bwemu PLC wanu eyo yonna wansi mwesimbeyo waggulu mumuwe
afuge bufuzi ekijja kutaasaako ebizibu bya politics bibadde bintamye nze bannaye sibiwa byobufuzi bibadde bintamye. It is the final channel, be in the know. I'm out.